Mugagala. Maloko saba. Batwaleko. Batwaleko. Babantu baffe bana Uganda. Bamanyi ne Jehova. Bajjo kuwagira omuntu nga bategete jasibuka. Okay. Sirina buzibu. Ya mama we. Ya mama wange ya. Bambi kitalo. Wange we nasigala we wali awatono. Naye wonna wano kufa wali eri. Ono imwana watu kwembeera nayo wano. Muzukulu wange. Kakati ndoza mulabye wa waka. Yes. Eno yaliwo kuvadda. Eno. Ndoza nankani bbiri emeka. Ero yakumi bbiri jajja. Eno ngeri eyo mukinaana. Yankumi bbiri ey'omukinaana eri eri munda ey'omukinaana ne nkaaga mwenda 1969 njirina ayi munnange kalungi bannange zirina okubeerawo wuyo DJ Shiro yakuba emiziki enyimba zatero zikuba Shiro oluyimba lukyali lumu tebonna bagenda nnyo maaso nkubaana akamala emyezi oba ebiri kitundu nga nduyimbye ngenda kufulumya tomanya n'olwaleero n'enkya nyinza okulufulumya nagimala Abatuuza abamu tebannaba gifuna bakoze batya okulaba nga bafunaku eyo vidiyo munnange bagende gye zibeera vidiyo gye zisaana eriwa eyo yennyini eyange era bagiyita gunsitudde abasinga bagenoonyeze fresh jajja nze ndi mukazi yayeekolera ebyange saagala kuddaawo mbu ate tuvuganye ate tukole tutya nedda nze ndi w'amazina eva owulidde nnyimba ate bwenzina yes abawala abato abandi babatya bannange mbawe buli muntu akole buli muntu azine buli muntu ayimbe awo yasaanira okuyimba asaana ayimbe maama nnyabo amazina gano gonna gonna olaba otya noola nsobola okuzina n'okukka wansi neŋŋenda waggulu lwakuba tekuli music mwandindabye ko sigamanyi ago tegankwatako ekyakabi jjajjo tulambuza matwale go tugalabye kyakabi ekyo jjajja bambi weewano mbeerawo bwentyo jjajja kati olwabagala okubuukinga akanamba tobawadde akanamba bannange ebifaananyi ebyobuvubuka nsirina nnyo kwegamba weebiri naye okubinoonya kati kizibu nnyo emanye ekyannemesa alubamu kiri kimu babba ebifaananyi ogenda okubinoonya nga tebikyalimu kati n'olwekyo ne ŋŋamba nze ku lwange sirina alubamu emiwendo omukulu bakiddeawo oyo yasalawo yes meneja wange oba nniga oba nniga oyogedde kugambuka nniga ke kati ako lavu nniga ano
Meneja. Erinya lye ye nigga. Si ye lavu nigga. Ah, ebyo bya lavu sibi manyi. Waluwa na bebaita kwa lavu nigga. Ah, ebyo tebiri. Ebyo nze bade manyo tegeza banu lavu nigga semia kozo. Ah, munangi. Nze owangi ye meneja nigga. Meneja nigga. Mm-hmm. Na yenga omukuru ye meneja bakidao. Mulabye kao kabode makinje. Abaddewo. Abaddewo ku koti. Abadde ku koti. Ye ngali ku kaboda awo. Awo sitegedde. Mama na atayita ko wano. Mulabye ku koti makinda ali kabadde muwanga ine mirimu gya kwasaganya. Aya. Si kibi. Jajja firiji zino ze tulaba. Ze zikola zitya jajja. Ezo ze mulaba. Ziri awo kyenjagala kyenzikozesa. Mu biseera byange eby'eddembe ntunda omunaanansi ntunda buli kimu ngutunda ate guwooma biseera byange eby'eddembe era ntera kubeera mu mazina ninda nenzina amazina gange kubanga buli kiseera mba neetaaga okubeera omulamu. Mwa tulimo mazina ngoli wano wakoba okola kyo. Ntunda munaanansi nima nkola buli kimu ekyetaagisa wakagwa waka mulabye si wayonje. Wayonje era ffe tukusanze oba namuddoyiro. Munanga awo mbeera bulungi nnyo n'ekkuba eryo ndyera njagala nnyo obuyonjo. Jajja kakati gwe eddoyiro mukola emirundi emeka mu lunaku? Oba gumu oba ebiri. Ebiri oba gumu. Ngulaba wekumidde ku mutindo. Era nze sigwa bbeeyi. Bwe kiri. Wakuuma omutindo jjajja. Era nagukuuma. Okikola otya kubanga oli ku mutindo? Bannange. Ng'okuuma omutindo bwe guti, obukuuma otya? Ekyembyendya bye bya bulijjo. Ndya ttooke, ndya doodo, ndya ebyennyanja, ndya n'ensemutundu biki ebyo byonna nze bye ndya kuba ndi mukazi musese. Msibuka sese. Ye wafeka. Bukasa chato bwanga. Eno kumwalo. Sebu. Babudi. Yaje wakubako. Sibimanye ebyokuvuba. Ayenga wakulirako kumwa. Iyo ye wafe jensibuka. Jozalwa. Jenzalwa. Nenzire Masaka. Kubanga banzala bali Masaka. Ye babaziika. Ewabusolo mugala mutanda. Omusajja yazimba kalina mu byalo nga 20. Yaje abasinga babusabusa birthday banyonyole birthday ne gundi iyo ejja. By the way, ucha birthday mazali bwago. Gasembedde. Gasembedde. Mannange. Buli emyaka emitufu nabo bajenga betegekedde n'ebirabo bye banaakuleetera kuulu. Seri kundeetera birabo nze sibikola. Bagikoledde wa. Bafani babo. Muna. Birthday party. Nze sitegeka birthday party ndoza sibikola ngako. Nenga wandi wa deye yo abalabibo mbafani. Abagadde. Abanjagadde pozi ngangulide ku chupa ya bia. Angu. Ndeka mu mubisi. Teka mu katono. Kachiko singo kunywa ka brand. Kali wako. Ka brand kabaka tegeza ngabola babobero ekikacho chake ngaka singo kukolera. Okay. Nako zino baleta simanyi kachikano aka kano ka white what. Kasiminov. Oba kilab. Siminov. Oba kilab. Oba kilab. Bango wali wali. Nzebe bienwa. Babuli le basi, de babuli le miyake mitufu. Bamba nyenti no jajja. Kuluna kuweruti. Abangi. Abagalo kusanyusa. Kakati abagalo kusanyusa. Nze nkugambi. Nkaga mukaga jenina. Emyaka. Katitolako. Birthday yokoze bela yo bulwa 17 November. Isigeza guno mwezi gwenyine gwe tuli mu birthday. Ogujja. Tuguyingira gwa November gula ko mpiri. Sinna guyingira bwe mfira wano mba mfiride mu October. Mba mfiride mu October tebayinza kunninda. Bagambe katulinde jajja ajja kufa mwezi ogujja nedda. Guno gwo gukyali October. Bwe kiri jajja. Basibule. Bannange mwenna, bazzukulu bange, batabani bange, bawala bange, mwenna n'abantu ab'emakindi abankuzizza. Kubanga wano ffe maama waffe yazimbawo 1964.
na yenga tuva ku lwesalama yali afumbiddwa akati n'olwekyo abemachi ndye beba manye ndya beba manye ensula beba manye byonna ekitegeza wano kyabira wa mama wo hey wange je wali ewo ali eyo akayumba yumba kalindeje ne okusinga wagalanga nnyo mama wo era mama wange mwagala nga bwokiwulira mamizi dota mamizi galo ho oli mama yali anjagala nnyo emirundi lukumi atenga nange mwagala nnyo emirundi lukumi chakabijja kisinga mama wange nali mwagala nnyo tewali kisinga mukwano ne mama wange yandaga omukwano era yandaga obwagazi era jali musabira mirembe mukama amuwe kyomule ekirungi e Masaka ekaabukolwa kawumu yo mama jetwamuziika era naye bamuziika wanyina Bagambe mwebale kunkyalirako nakulaba maka gange. Bannange mwebale kunkyalirako. Era mbebaza. Kubanga singa sibebaza nandi bafukamiridde naye muli ba bebe bange. Kubanga mwenna muli myaka gy'abaana bange. Owulira nandi fukamidde. Naye abantu obuntu. Sigenda kufukamira. Kakati abantu obuntu. Ba fani bange bonna. Nfukamira wansi nembebaza kubanga sirina akogamba nti gundi oba gundi naye kanfukamire mbebaze bamanye nti bannange mbagala nnyo bafaani bange mwenna sisosola sirinaani naye bafaani bange mwenna era nentumira ne bakiddaawo bannange njagala mwami bakiddaawo kubanga yankwata ku mukono oyo mwami wa supa muzeyi bakida supa FM omuzeyi webama ha yanda banga nsobola kubanga ku myaka jange okulaba nga nzijeyo kya magero naye mbeera y'obwaserebo ogisanze otya ha sirina buzibu kubanga era kuva dda ndowooza ninga serebo kubanga ne bugundi bwonna bukrepsi simanyi bwani one nze omanyi yanda yansanga nzina mazina ku mutabani wange jumba nga bamwanjula kwegamba abaana bange ne bagamba nti senga genda ozine bwe nagenda okuzina bakiddaawo n'ansiima nti nkola ekirimu nankwata ku mukono kuba luli nali sikifunamu sente ate nagenda mu bino ebyobwa kamera biki embeera eyaliwo atatafuuka ku jazz TV bantu okumanya nnyo ensi yonna kumanya embeera eyaliwo ne kati njawulo ki gy'olaba waawo ayi munnange kaakati ate oba ndi wa mulembe buli omu anneeyunira kaakati n'olwekyo siina kye ŋŋamba weewaawo naluli era banneeyuniranga naye nga si nnyo nga kati ekyo kituufu nnyo kale mukwano obadde oyagala akasembayo kaki akatalekeka bannange mbeebaza mwebale kujja kunkyalirako bannange mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga nze soogedde mannya gange weewaawo nze fresh jajja amannya amatuufu nze no Nakawombe Nora Martha Priska jajja kayimba kye mu biseera bye eby'eddembe ebyedda akakunyumiranga oba omuyimbi woowe ennyimba za Afrigo zinnyumira Afrigo band ho zinnyumira nga bakuzise essaawa zino okolayo kolabo nabo nakyo tekigaana aba Afrigo nze mbaagala nnyo mu buvubuka bwo buyimba ki obwakunyumiranga era obwa Afrigo nga tuli mu White Nile nga tuli mu New Life nga tuli mu Suzana nga tuli mu amabala mangi era kuva buto nsijja kubalimba kuva buto nkuba endongo eyo yo sijigaana